عقدة من لساني يفقه قولي. abalungi bonna abali eyo abatulaba era abatuwuliriza, nziramu nate kubozaayoza okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala nate yatutuusa mu mwezi gwa Ramadan ogw'omwaka guno. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala olubeerera atuwe okubeera nti tufaayo okusoma eddiini, kubanga likkubo lyokka erijja okututuusa okusiimwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala nga bitusinza tubitegeera. Allah subhanahu wa ta'ala yatutumira mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'atusomesa eddiini tuleme kusinza nga tuteeba buteebi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'atugamba nti man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi ddin, nti omuntu yenna Allah subhanahu wa ta'ala gw'aba yagaliza obulungi amuwa okumanya eddiini ye. Olwaleero tugenda kubeera nti tusoma ku Ramadan, okulaalikibwa kw'omwezi gwa Ramadani. Ddala ani alina okubeera nti asiiba? Tugenda kwogera ku miteeko gy'abantu mu kusiiba omwezi gwa Ramadan. Tulabe ani mu Ramadani akakasibwako okusiiba, ani abeera nti asonyiibwa okusiiba, ate n'abasonyiibwa okusiiba ani atoola omutango n'ani atatoola mutango. Kale nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okuwuliriza obulungi. Ntandika ne aya ya Allah subhanahu wa ta'ala mu suratul Baqara aya y'ekikumi-83. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatulaalikirako okusiiba n'atugamba nti ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, nti abange mu abakkiriza mulaalikiddwako okusiiba nga bwe kwalaalikibwa ku baabasookawo la'allakum tattaqun, naye nga Allah subhanahu wa ta'ala akirinamu ekigendererwa, si kutubonyaabonya, si kunyumirwa kutisiibya njala, si kutulumya nnyonta, wabula ng'atwagala mu kimu kyokka okubeera nti nno tukakasa okutya kwaffe eri Allah subhanahu wa ta'ala. Ayo bwe tuba tugitunuulidde erimu ebintu bibiri. Ekisooka etulaga nti as-siyamu min fara'idil islam, nti okusiiba mu mpagi z'obusiraamu byemu ku byalaalikibwa Allah subhanahu wa ta'ala bye yalaalika ku basiraamu. Ekyokubiri, aya eyo yennyini neetulaga annahu kaana mafruudan ala shara'i samawiyati saabiqa, nti okusiiba Allah subhanahu wa ta'ala teyakutandikira ku ffe, wabula kwaliwo nga kwalaalikibwa ku bibiina ebirala ebyatusookawo ne mu mbeera eyali ey'enjawulo. Era tulina okukimanya nti okusiiba kuno Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali akutulaalikako tiyakutulaalikako mulundi gumu ng'era bwe yali enkola ye ne mu bintu ebirala ng'okutugaana okunywa omwenge. Allah subhanahu wa ta'ala yatusooka tupreparinga n'atutegeka n'atatugwako, wabula n'abeeranga akulaalika mu madaala n'okugaana ebintu ebimu ng'omwenge, nakwo n'abeeranga akugaana mu mitendera. Abantu n'abeera nti nno babeera mu mbeera nga bali prepared bulungi. Allah subhanahu wa ta'ala n'abassaako amateeka ge agalagira oba agagaana. Naye okusiiba omwezi gwa Ramadan kwalaalikibwa mu mitendera ebiri. Okusiiba, kaŋŋambe kusiiba nga sigambe mwezi gwa Ramadan, nti kwalaalikibwa mu mitendera ebiri.
omutendera ogusooka ng'abamanyi bwe bannyonnyola kana siyamu yaumi ashura, okusiiba okwasooka otulaalikibwako kwali kwa kusiiba olunaku lwa ashura. Wama adraka ma ashura, olunaku lwa ashura lwe luliwa? Lwe lunaku olw'ekkumi mu mwezi ogwa Muharram, omwezi ogusooka mu kalenda y'Ekisiraamu. Allah subhanahu wa ta'ala mwe yazikiririza Faraawo n'eggye lye n'abeera ng'ataasa Nabbi Musa alayhi salaam n'abaddu be abakkiriza. Okusiiba tugambye kwasooka kulaalikibwa ku Ashura nga bwe tugenda okunnyonnyola, ate omutendera ogwokubiri ne kubeera kulaalikibwa kwa Ramadaani era mu mitendera ebiri. Omutendera ogusooka nga kwali okusiiba kwa Ramadaani kwa kyeyagalire, n'omutendera ogwokubiri kwe gw'okubeera nti nno kyatukakatako nga tetulina choice okuggyako okusiiba eri abo abantu abalina ebisaanizo ebisiiba nga bwe tugenda okutemaatema mu miteeko 10. Naye nga tuddako emabega katono, okusiiba kwa Ashura nga bwe tugambye nti kwe kwasooka okutulaalikibwako nga bwe kiri mu hadithi ya Aisha mukyala wa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, atutegeeza n'atugamba nti inna yawma ashura kanat tasumuhu quraishu fil jahiliya, nti olunaku lwa Ashura abakuraishi baalinga balusiiba mu jahiliya piriyodi ng'obusiraamu tebunnajja. Wakana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasumuhu fil jahiliya, ne mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye era yalusiibanga mu jahiliya piriyodi. Falamma qadima almadinata swamahu wa amara bisiyamihi, yalusiibanga mu jahiliya piriyodi e Makka naye nga talagira bantu kulusiiba. Naye Aisha atugamba bwe yasenguka n'ajja e Madina, mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam olunaku lwa Ashura yalusiiba, ate n'alagira ne basahaba be okubeera nti nno balusiiba. Lwaki? Oluvannyuma lw'okulaba mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Abayudaaya nga balusiiba, yayingira e Madina n'asanga Abayudaaya nga basiba olunaku lwa Ashura, n'abuuza nti lunaku lwaki mulusiiba? Ne bagamba nti tulusiiba okubeera nti nno twebaza Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nti nno yataasizaako Musa alayhi salaam, Nabbi Musa n'abantu be okuzikirira, n'azikiriza Firaun. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti nahnu ahaqqu bi Musa minkum, fe tuli okumpi ne Musa okusinga mmwe Abayudaaya. Nebeera nga ensonga eyalumusiibisa si kusiiba kugoberera Abayudaaya, wabula yasiiba ng'alaba nti babeera nga Abayudaaya basiiba lwakubeera nti nno Allah yataasa Nabbi Musa alayhi salaam n'abakkiriza, n'azikiriza Faraawo n'eggye eryabonoonefu. Kale naffe tuba tusaana bali baba nga bakikola okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala, naffe tusaana okubeera nti nno Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza. Era omwaka ogwo ogwasooka gwe yagenda e Madina yegisiiba Ashura nga Ramadaani tennaba kubeera nti nno etulaalikibwako. Ne Ramadaani bwe yamala okulaalikibwa, abamanyi bagamba nti okusiiba kwa Ashura ne kufuuka kwa kyeyagalira, ate nga Ramadaani yalaalikibwa mu mwezi ogwokubiri mu mwaka ogwokubiri mu kusengwa kwa mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama okuva e Makka okugenda e Madina mu mwezi gwa Sha'baani, nga Ramadaani yali ebulako ebiro 2 byokka okutuuka. Allah subhanahu wa ta'ala we yassiza aya mu Qur'ani, ayati eziwerako ezogera mu kusiiba ng'atulaalikako okubeera nti nno tusiiba. Kakati tugambye nti Ramadaani bwe yamala okujja okutulaalikibwako, olwo okusiiba kwa Ashura ne kufuuka kwa kyeyagalire, wadde nga abamanyi abamu bagamba nti okusiiba kwa Ashura kwali kwa faradha nga tetunnasiiba Ramadaani olw'ekiragiro kya Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti yasiiba n'alagira ne basahaba babeere nga basiiba. Naye abalala bagamba nti ate kwali faradha, kwali sunna, naye sunna enywevu enzigumivu. Oluvannyuma lw'okulaalikibwa kwa Ramadan ne kubeera nti nno
kusigala mu mbeera era eyo yennyini eya sunna. Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'atulaga n'obulungi obuli mu kusiiba olunaku lwa Ashura, n'agamba nti siyamu Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu, nti olunaku lwa Ashura omuntu yenna bw'aba alusiibye Allah subhanahu wa ta'ala nsuubira nti ajja kubeera nti nno olunaku olwo olumu lwokka lw'aba asiibye lusangulawo amazambi ge ag'omwaka mulamba ogubeera gulukulembedde. Olunaku lwa Ashura tugambye nti okulaalikibwa kubagamba nti lwali lwalaalikibwa lwamala mwaka gumu gwokka Mukama waffe n'asiiba omwaka ogwokubiri Ramadhaani netulaalikibwako, era Mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu bulamu bwe yasiiba Ramadhaani 9 zokka. Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera nti nno amujjulula. Naye emabegako era tugambye nti okulaalikibwa kwa Ramadhaani kwennyini nako kwali mu mitendera ebiri. Omutendero gwasooka gwali gwa kulaalikibwa kwa Ramadhaani naye nga yakyeyagalire. Ogwokubiri kwe kulaalikibwa kwa Ramadhaani okutali kyeyagalire, awamu n'okuba nti aya eryemu eyakkirako okutulaalikako omwezi gwa Ramadhaani aya ziddiriŋŋana. Aya esooka eraga nti kwali kwakyeyagalire. Allah subhanahu wa ta'ala oluvannyuma lw'okutugamba nti kutiba alaykum as-siyam ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ti abange mu abakkiriza okusiiba kwabalaalikibwako nga bwe kwalaalikibwa ku baabasookawo mubeere nga mutya Allah subhanahu wa ta'ala. Agamba nti ayyaman ma'dudat, ennaku z'okusiiba nnaku mbale zibalibwa ku ngalo. Omwezi gukumenya gutya ennaku 3 oba 29 zekka ze tusiiba, ate nga Allah subhanahu wa ta'ala yatuteerawo obwangu mu mbeera yonna obutenkanika. faman kana minkum maridan aw ala safari fa'iddatu min ayamin ukhar. Allah subhanahu wa ta'ala n'atugamba nti naye awamu n'okuba nti mulaalikibwako okusiiba, naye era Allah ali mu mbeera y'okubagondeza nti omuntu yenna aba alwalidde mu kisiibo n'abeera nti naalidde, oba omuntu abadde mu safaari nga mutambuze n'alya, fa'iddatu min ayamin ukhar, abalabo baze ennaku ze yalidde mu kisiibo n'aziriwa ng'ekisiibo kiwedde. Kati aya eraga nti ku ntandikwa y'okulaalikibwa okusiiba kwali kwakyeyagalire. Allah kwe kutugamba nti wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, nti n'abo abasobola okusiiba bakkirizibwa okubeera nti nno baliisa mu Ramadhaani, n'abeera nti aliisa buliisa awamu n'okuba nti asobola okusiiba, naye buli lunaku lweyandibadde asiiba n'abeera nga aliisa masikiini omu. Naye faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, nti awamu n'okuba nti ku mbeera eyo okusiiba kwali kwakyeyagalire, naye Allah subhanahu wa ta'ala yatulaga nti era kwakyeyagalire wakati w'okusiiba n'okuliisa, naye yatulaga nti okusiiba eryo yalina obusobozi kwe kusinga singa tuba tumanyi obulungi obuli mu kusiiba. Kakati aya eyo eyasooka yali eraga nti okusiiba kwakyeyagalire, paka Allah subhanahu wa ta'ala bwe yassa aya endala n'agamba nti shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ti omwezi gwa Ramadhaani ogwakkiramu Qur'ani, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Omwezi gwa Qur'ani gwa Ramadhaani gwakkiramu Qur'ani ejjudde ebirungi, erimu okutulaga obuluŋŋamu, tusinza tutya Allah subhanahu wa ta'ala, biki Allah bye yatulaalikako, biki bye yagaana, byonna Allah n'abeera nga abitulaga mu Qur'ani ekyengero ekinene nnyo. Allah subhanahu wa ta'ala bimu bye yatulaga nti omwezi gwa Ramadhaani mukulu nnyo, kwe kubeera nti nno yatugamba nti yatutegeeza nti mwe mwakkira Qur'ani, amakulu nti entandikwa y'okukka kwa Qur'ani
yakka mu mwezi gwa Ramadan. Abamanyi bakinyonyola mu ngeri ey'enjawulo. Abamanyi abamu bagamba nti okukka kwa Qur'ani mu mwezi gwa Ramadan kwali okukka kwa Qur'ani yonna omulundi gumu ng'eva ku lawhil mahfuz ku lubaawo oluli mu ggulu Allah subhanahu wa ta'ala kwe yalagira newandiikibwa nekka omulundi gumu okuva ku lawhil mahfuz nekka ku ggulu erisooka na malayika Jibrilu alayhi salamu we yagijjanga aya ku aya oba ssuura ku ssuura n'abireeta n'abituusa ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakati abo ne bagamba nti okukka kwa Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala kwategeeza kweko nti yakka omulundi gumu mwezi gwa Ramadan neva ku lawhil mahfuz nekka ku ggulu erisooka. Kale nga kyengera kinene nnyo kubanga Qur'ani toyinza yonna tetusobola kutegeeramu nti yakka mwezi gwa Ramadan kukka ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga yakkanga okusinziira ku bwetaavu n'embeera nga bwe tugimanyi bwe tubeera nga tugoberedde enzivuunula ya Qur'ani, tafsiri al-Qur'ani al-Karim. Kakati mu mbeera eyo Allah subhanahu wa ta'ala tugambye nti atukakasizzaako nti kati okusiiba tekukyali kwakyeyagalire. Omuntu yenna omwezi gwa Ramadan gwe gusangawo nga mulamu ng'alina ebisaanizo ebisiiba ng'akakasibwako okusiiba nga bwe tugenda okunnyonnyola mu miteeko 10 egy'abantu mu kusiiba, faliyasumuhu, atalina kisonyiisa kimukakatako okubeera nti nno asiiba. Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera nti era ayongera okutulaga ekisa kye n'addamu n'agamba nti wadde nga nkubalaaliseeko nga si kwakyeyagalire naye era waman kana maridan aw ala safari fa iddatu min ayamin ukhar, kisigalawo ti omuntu yenna abeera alwadde mu Ramadani n'asiibulukuka oba abadde mu safaari mu Ramadani n'asiibulukuka fa iddatu min ayamin ukhar, akkirizibwa okusiibulukuka n'aliwa mu nnaku endala ng'ekisiibo kiwedde. Allah subhanahu wa ta'ala nakkaatiriza obulungi bw'eddiini n'engeri gy'atwanguyizaamu n'agamba nti yuridu llahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usr, Katonda abaagaliza bwangu tabaagaliza buzibu na bukalu bwonna mu ddiini. walitukumilu al-iddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum, ennaku za Ramadani naye mulina okuzijjuza. Ramadani bw'aba wa nnaku 29 ne musiiba 29, bw'aba wa 3 ne musiiba 3, bw'aba walidde mu Ramadani era okakasibwako okubeera nti nooliwa nga bwe tusomye mu aya esoose. Allah agamba walitukabbiru llaha ala ma hadakum, ekyengera kya Ramadani kinene, muteekeddwa okubeera nti nno mukyebaza mutendereze Allah subhanahu wa ta'ala. Abamanyi kyebavvuuna ne bagamba nti ku lunaku lwa Idi nga mwebaza okuba nti Allah abasobozesezza okusiiba, mwebaza okubeera nti nno Allah subhanahu wa ta'ala akkiriza ebirungi byammwe bye mukoze mu mwezi gwa Ramadan, wala'allakum tashkurun, mubeeremu abo abeebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Kakati nga bwe tugambye tukulaalikibwa kwa Ramadani kwali ku mitendera ebiri. Ogusooka ogwa kyeyagalire nga bwe tukinnyonnyodde nga olya n'oliisa, n'ogwokubiri ogwa kukakata ku kinnoomu. Kakati awo tulina okunnyonnyola abantu ki ababeera nti nno mu mwezi gwa Ramadani bakakasibwako okusiiba. Bantu ki mu mwezi gwa Ramadani abatakakasibwako kusiiba, ate bantu ki mu mwezi gwa Ramadani abatanga bwe babeera nti nno tebasiibye, amakulu nti baliisa, era baliwa ababeera nti nno tebaliisa. Naye nga tetunnagenda ku musomo gwaffe, waliwo embeera gy'otunuulira, ebibuuzo by'ennaku zino bantu bangi babuuza, naye nga okubuuza kwabwe okusinga kwetooloolera ku kunoonya ebisonyiisa omuntu okubeera nti notasiba mwezi gwa Ramadan. Bw'obanga ekisonyiiso kirina, alhamdulillah, Allah akukkiriza okukozesa olukusa lwe yakuwa, naye oba tokirina tosaana kubeera nti nno
okikaka obeere ng'okiteekawo, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala agamba balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, nti omuntu excuse ne bwaleeta mmeka yeemanyi ddala muli munda kyekituufu wakati we ne Allah subhanahu wa ta'ala, ate Allah subhanahu wa ta'ala kwamulamulira. Naye nze ŋŋamba abantu abatera okwerwaza mu kisiibo n'afuna ulcers, buli ekisiibo we kijja ulcers we zijja, naga nze munnaye mundeke nze sobola kusiiba, nze nina ulcers. Abantu abo tubagamba nti ekisooka, ulcers si bulwadde obugaana okusiiba, wabula tugenda kunnyonnyola mu maaso embeera y'endwadde ezigaana okusiiba. Ulcers asobola okugaana okusiiba bw'abanga era ddala ali ku ddaala erigaana okusiiba. Bw'abanga ali ku ddaala erigaana okusiiba, abasawo ne bakukebera, oba naawe n'olaba nga embeera yennyini, awo kibeera ekisonyiisa nga bwe tugenda okunnyonnyola mu muteeko gw'abalwadde abakkirizibwa okubeera nti balya mu kisiibo. Naye kikozesa obukozesa ng'ekyekwaso ogaane okusiiba, tuba tweryazaamaanyizza era tujja kwejjusa maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nze ndaba nti naddala bwe twetunuulira tulina ebyengera bingi nnyo. Tutunuulire eggwanga lyaffe. Allah subhanahu wa ta'ala yatuwa embeera y'obudde ennungi. Omuntu osobola okusiiba, amawanga agamu gali mu musana, ebbugumu omuntu ennyonta n'emuyitirirako, naye n'otunuulira embeera gye tusiibira mu ggwanga lyaffe lino erya Uganda. Kale obubaka si bwa bannayuganda bokka abasibira mu Uganda, wabula bugenda n'eri bannayuganda abawangaalira mu nsi endala. Neŋŋamba nti bw'oba otunuulidde embeera eno, tuli mu mbeera ey'obwangu, ate abantu abalala gye batalina, naye ng'ate bujja kwesanga nga tebekkokola kusiiba, ate abamu mu ffe mu mbeera ey'obwangu ne tubeera nti nno tukwekkokola. Njagala nga tetunnagenda mu miteeko gy'abantu mu kusiiba, tutunuulire embeera y'ensi ze bagamba nti adduwalu lati la taghibu anha shams, nti ensi ezijula okubeera nti zigambibwa nti enjuba tegwa. Ensi ezo enjuba tegwa, abantu basiibira mu buzibu, naye ate era basiiba. Ojja kutunuulira katukube ekifaananyi n'ensi nga Iceland. Ensi Iceland ebeera n'obudde emisana essaawa 22, era ekisiibo kino bwe bali. Omuntu emmambya neesala ku ssaawa 8 ogw'ekiro, ate enjuba n'egwa ku ssaawa 6 ogw'ekiro. Omuntu n'abeera ng'asiibye essaawa 22. Osange ensi endala nga Finland nga omusana gumala essaawa 23, enjuba n'egwa, emmambya n'evaayo, olunaku ne lutambula ssaawa 23, enjuba okugwa nga wayiseewo essaawa 23. Ne mubeera nga wakati w'okusiibulukuka n'okuddamu okulekeraawo okulya, wakati w'enjuba okugwa n'emmambya okusala ssaawa emu yokka. Naye n'abantu nabo ne babeera mu mbeera, ne babeera nti nno basiiba. Osange ab'e Norway ne babeera ng'emisana ssaawa 2 n'eddakiika 2 nga budde bwa misana. Amakulu nti ekiro kiri essaawa 2 zokka n'eddakiika 4, naye gye bali basiiba. Era ne babeera nga bambi bafaayo, tebeevuma kusiiba, wabula ne banoonya nti bannange tusiibye tutya. Era abamanyi bakyafulumya fatwa, kubanga waliwo kye tuyita fiqhu nawazil, fiqhi okutegeera embeera oba okunoonyereza ku mbeera y'ebintu ebigwawo. Embeera eyo egwa mu fiqhi nawaziru, gamba embeera etaaliwo mu biseera by'okulaalika kw'amateeka g'eddiini, okukka kwa Qur'ani n'okubaawo kwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati embeera ejjawo mu mbeera eyo egeraageranyizibwa ku mbeera eyaliwo mu bintu ebibaamu okufaanana. Kakati era abamanyi ensonga eyo bambi
bagezezzaako okugitetenkanya ne bajawukanamu. Ne wabeerawo abamu abagambye nti engeri gye kiri nti emisana gumanyiddwa bulungi wadde nga emisana budde buwanvu nnyo, ekiro kimpi nnyo nga bali abalina ekiro ky'essaawa emu, naye ekizibu nti kirabika era kimanyiddwa. Enjuba ogiraba nti egudde n'emmambya n'ogiraba nga esaze. Era abamanyi abamu ne bagamba nti fawo tetulina kye tugamba okuggyako kugamba nti tusiiba essaawa 23 ne tulya essaawa emu, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala agamba fakulu washrabu, mulye munywe hatta yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajiri, paka omuntu wasobola okwawula ewuzi enzirugavu ku wuzi enjeru, amakulu nti ng'emmambya esaze obudde bukedde. Thumma atimmu siyama ila layiri, oluvannyuma okutandika kusala kw'emmambya musiibe paka obudde bwe buziba, amakulu nti emmambya weesala. Mpozzi ekyafaayo kya aya eyo nga bwe mukimanyi abakimanyi betusobola okujjukiza oba okukibuulira abatakimanyi nti aya eyo bwe yakka omu ku basahaba ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagitegeerera kungulu, amakulu kungulu y'ekigambo, ye n'abeera nti nno yagenda n'akwata wuzi enzirugavu n'akwata n'enjeru n'agenda n'aziteeka emitwetwe we yandibadde ateeka piro, n'abeera nga ekiro kyonna yaalya bw'azitunulako alabe enjeru weenaabeera nti nno eyawukana evaamu enzirugavu oba enzirugavu okuvaamu enjeru, kwegamba waanaalabira nti zirina enjawulo naye nga buli wazitunulako azirabanga bwe yazitaddeyo. N'akeera n'ajja n'agamba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti aya nga gye watusomedde, Katonda atulagira nti tulye tunywe paka wewuzi enjeru bw'ebeera ng'eyawukana ku wuzi enzirugavu, naye nze nataddeyo ewuzi saalabyewo njawulo paka ku makya. Nabbi sallallahu alaihi wasallam kwe kumunnyonnyola nti Allah yali ategeeza misana kiro kuvaawo, kyeyali ategeeza n'ewuzi enzirugavu, emisana okujja kyeyali ategeeza n'ewuzi enjeru. Naye ekituleesezza ekyo nti Allah agamba nti thumma atimmu siyama ila layiri, nti okuva emmambya bwesala mulina okusiiba paka obudde bwe buziba, amakulu nti enjuba okugwa. Kakati abamanyi abamu nga bwe tugambye nti awo we bagambidde, kubanga ekyo kiriyo kye mbagamba, kiriyo omwaka guno gwennyini Ramadaani y'abantu mu nsi ezo bweyimiridde. Abamanyi abamu ne bagamba nti tulina kyakukola okuggyako ekyo, kubanga singa ebadde ng'enjuba terabika ng'obudde bwa kikome nga omusana tegulabika, awo tugeraageranya n'ogamba nti oba kati eyinza okuba nga egudde, kubanga olunaku lusobola okuba nga lwa kikome lwonna n'otalaba ku njuba. Kati awo tugeraageranya nti erabika egudde, oba nitugeraageranya ku nsi ez'omuliraano, oba ne tutunuulira essaawa. Naye kaakati kino kyo kyanjawulo, era abamu nga bwe tugambye fatuwa ze baafulumizza nga bagamba nti olunaku lulamba ssaawa oba 22 abe Iceland oba 23 abe Finland oba Norway babeere nga basiiba essaawa 2 n'eddakiika 2. Obujulizi bwe bakozeseza. Abamu ne bagamba nti nedda, yuridu llahu bikumul yusra, Allah agamba nti Allah abaagaliza bwangu, wala yuridu bikumul usra, tabaagaliza buzibu. Ne bagamba nti kaakati tutunuulire mu mbeera etakaluubiriza bantu bulamu, etabakaluubiriza ddiini. Abamu ne bagamba nti kaakati tutunuulire ensi ezituliraanye, zisiiba ddi, zisiibulukuka ddi. Ne babeera nti abamu bafulumya fatuwa nga basiibulukukira ku nsi eziba ziriraanye nga France. Abalala ne bagamba nti tusiibire ku nsi ezituliraanye ezirina majorite y'abasiraamu nga Ttake. Nabo ne basiibira okwo, ne bagamba nti ffe tutunuulira obudde Ttake basiiba ddi, basiibulukuka ddi. Abalala ne bagamba nti abasiraamu abamu mu nsi ezo babasinga ba foreigners baava wala,
bava mu nsi ndala, abamu ne bagamba nti mutunuulire ensi zammwe gye mwava kwe muba musiibira. Abalala ne bagamba nti nedda, mutunuulire Makka balya ddi, basibulukuka ddi, musiibire okwo. Byonna kunyiikira, naye okusobola okubeera nti nno bagwa mu mbeera, abantu bafiitinga mu mbeera ey'obukubeera nti nno tebakaluubirirwa ddiini. Naye nkugambye nti ekyo kiri ku nsi ezirina ebizibu, naye ggwe munnayuganda oli wano n'ensi endala bannayuganda abalala ze bawangaaliramu ezitali ezo. Tunuulira obwangu bwa Allah subhanahu wa ta'ala, obeere nga otunuulira emiteeko gino gye tugenda okutunuulira egy'abantu mu kusiiba, olabe woogwa ddala awatali kunoonya bunoonya byekwaso, obeere nti wooba ogwa, obeere nti osinza Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu. Bw'oba ogwa mu baakusiiba, obeere ng'osiiba. Bw'oba ogwa mu bakkirizibwa okusiibulukuka, olwo olyoka obeere nga osiibulukuka. Emiteeko tugambe giri 10. Omuteeko ogusooka ye muntu yayina obulombolombo buno wammanga. Ekisooka, obutaano, musiraamu, oba obulombolombo 6, katugeye 6. Ekisooka musiraamu. Kati bwe tugamba nti musiraamu kitegeeza atali musiraamu tujja mutunuulira mu mbeera ey'enjawulo mu kusiiba, asiiba oba tasiiba. Ekyokubiri, albalighu, nga akuze akakibwa n'amateeka g'eddiini. Tujja kunnyonnyola omwana omuto atakakibwa n'amateeka ga ddiini ye atunulibwa atya mu kusiiba era kiki ekiraga nti akuze. Ekyokusatu, al-aqilu, ye muntu alina amagezi. Tutunuulire nti ate atalina magezi nga omuguwa ddalu yabeera atya. Ekyokuna, ye muntu omutuuze, amakulu nti si mutambuze, tali mu lugendo. Ekyo kijjemu omutambuze ddi lwakkirizibwa okulya mu Ramadaani, nga bwe tujja mu aya Katonda we yagamba nti mulwadde oba omutambuze waba alidde aliwa nga Ramadaani ewedde. Ekyokutaano, alqadiru assalimu min almawanii, ye muntu tugaa ebiri 5, obulombolombo buli 5. Akasooka musiraamu, akokubiri mukulu, akokusatu alina amagezi, akokuna mutuuze si mutambuze, akokutaano alqadiru assalimu min almawanii, yalina obusobozi nga talina kimugaana kusiiba. Kati omuntu ye wabeera n'ebintu ebyo 5, talina kintu kyonna okuggyako okubeera nti talina choice nti alye anaali, wabula alina kubeera nti asiiba mu mwezi gwa Ramadaani mu budde bw'okusiiba. Obujulizi we buli mu Qur'ani, mu sunna za Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, n'okwegatta kw'abamanyi. Mu Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala aya gye twasomye nga Allah agamba shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ti omwezi gwa Ramadani ogwakkiramu Qur'ani n'agenda maaso n'agamba nti faman shahida minkum shahra falyasumuhu, omuntu omwezi gwe gusangawo akakasibwako okusiiba. Amakulu nti gwe gusangawo ng'alina ebitendo ebyo bye twogeddeko, musiraamu mukulu, alina amagezi, mutuuze, ate nga talina kimugaana kusiiba, oyo kimukakatako butereevu okubeera nti asiiba. Mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyava agamba nti wa idha ra'aytumul hilala fasuumu, bwe mubeera nga mulabye omwezi gwa Ramadaani ne gubasangawo ne gutuuka nga bwe twannyonnyola, omuntu osiiba omanya otya okutuuka kw'omwezi gwa Ramadaani bwe gubaawo kazibe nga nnaku 3 Ramadaani Shaabaani awezezza emyaka 3 ennaku 3, oba nga kubadde kulaba mwezi ogwa Ramadaani nga Shaabaani wa nnaku 29. Bwe kibeera nga ekyo kimaze okukakata, Mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba nti fasuumu, kibakakatako okusiiba. Mu hadithi endala Nabi sallallahu alaihi wasallam n'atugamba nti buniya al-islaamu ala 5, obusiraamu bwazimbibwa ku mpagi 5, mu zo 5, n'agamba nti wasiyamu Ramadan, n'okusiiba omwezi gwa Ramadan. Oluvannyuma lw'okunnyonnyola empagi zino endala, shahada, okusaala
n'okubeera nti nno tutoola zaka ne hijja. Ekyokutaano n'agamba okusiiba omwezi gwa Ramadan. Mu hadithi endala yakulembeza okusiiba omwezi gwa Ramadan n'asembyayo hijja. Kitegeeza nti tetukyayina kwesalirawo ku nsonga y'okusiiba. N'abamanyi ne beegatta nti omuntu yenna ayina ebitende ebyo bye twogeddeko ebitaano akakasibwako okubeera nti asiiba. Kakati buli kitendo kirina gwe kijjamu. Abo be bantu betugenda okutunuulira mu ngeri ey'enjawulo nti asobola okulya mu Ramadaani oba takakasibwako kusiiba, akakasibwako kuliwa oba akakasibwako kuliisa, bebava mu byennyume by'ebitendo ebyo ebitaano byetwogeddeko mu muteeko ogusooka. Asooka avaamu alkafiru. Bwe tugamba nti musiraamu, katutunuulira atali musiraamu ali atya mu kusiiba. Akkirizibwa okusiiba, atali musiraamu tasiiba Ramadaani. Ne bw'oba ne mukwano gwo naga akankusiibireko, okusiiba kwo tekutuuka kubanga tali mu bakakasibwako okusiiba. Naye ate awo singa omuntu aba asiibye asalamukidde mu mwezi gwa Ramadaani, awo akakasibwako okusiiba okutandika n'olunaku lwasiramukiddeko. Naye tavunaanibwa byemabega era tabanjibwa. Bw'asiramuka ng'ennaku z'omwezi 10 mu Ramadaani, tugamba nti ennaku ziri ezaasooka omwenda tegukuvunaanibwako era tosaana gusiiba. Asiibye asiramuse 15 era atandikiraawo. Allah subhanahu wa ta'ala obujulizi, Allah agamba mu Qur'ani nti qul lilladhina kafaru, nti bagambe abakkiriza yantahu yughfar lahum ma qad salafa, nti bagamba abo abawakanyi. Qul lilladhina kafaru, bagamba abawakanyi yantahu yughfar lahum ma qad salafa, nti bwe banaabeera nga beekomyeko ne bava mu buwakanyi ne basiramuka, yughfar lahum ma qad salafa, Allah subhanahu wa ta'ala ajja basonyiwa byonna ebyasooka. Wa iyaudu faqad madat sunnatul awwalin, naye banaabeera nga bazzeemu bakimanye Allah subhanahu wa ta'ala enkola y'engeri gyakwatamu bamawale, engeri gyakwatamu aboononefu emanyiddwa mu kubazikiriza ku nsi n'abasaako ebibonerezo ebyamangu oba okubalindiriza n'abeera nti abonereza ku lunaku lw'enkomerero. Naye ne tugamba awo nti ate bw'aba asiramuse emisana mu Ramadaani, bw'aba asiramuse emisana mu Ramadaani, tumugamba nti era olwo olunaku terukkakatako kubanga wabadde olina kutandika nniya kiro ng'emmambya tennasala, naye olunaku olusigadde terukkakatako. Naye oba omaze okulangirira okusiibako, tosaana kulya kyere kuba abantu bayinza okukulowooleza ekibi. Kakati awo osobola okulya kimpowooze, abantu ne babeera nti nga abantu tebakulaba. Twagambye nti omusiraamu, tugambye atali musiraamu tasiiba. Kaakati tutunuulira omuteeko gwaffe ogwokubiri mu bantu nga bwe tubatunuulira mu mwezi gwa Ramadan. Nabagambye emiteeko gigenda kuva mu giri mu bitendo by'oli akakasibwako okusiiba nga talina kulya nti aliriwa. Kaakati omuteeko ogwokubiri, engeri gye tutunuliramu abantu mu kusiiba Ramadaani, ye mwana omuto. Omwana omuto akakasibwako okusiiba nedda. Omuto takakasibwako kusiiba paka ng'akuze. Obujulizi hadithi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba rufia alqalamu an thalatha, abantu basatu bajjibwako okuwandiikibwako ebibi. Nabi sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti ani naimi hatta yastayqidh, omuntu eyeebase paka waazuukuka, wa ani saghiri hatta yakbur, n'omwana omuto paka bwakula, wa ani majnuni hatta yafiq, n'omuguwa eddalu paka bwadda engulu. Abantu aba basatu tebawandiikibwako kibi. Ekyo kitegeeza omwana omuto takakasibwako kusiiba. Naye tumulagira asiibe okubeera nti nno tumutendeka amanyire nga bwe yali enkola y'abasalafu salih, basahaba ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baatwalanga abaana baabwe mu muzikiti nga basiibye naye nga baana bato, era ne babeera nti babagulira ddole ne bazanyizizanyisa mu muzikiti nga bw'akaaba bamuwa ddole paka n'asobola okumalako olunaku.
naye abazadde abamu bakitwala nti balaga nti balumirwa nnyo abaana ne babagaana bugaanyi kusiiba. Omwana ne waaba ayagala, omwana nagamba ddi kansiibe, mami kansiibe, nti tojja kusobola. Wandimulese bw'aba asobola abeere nti naamanyira, waakiri atandike nakusiibako kitundu, n'oluvannyuma mpolampola amaleyo. Kikkakatako ng'omuzadde okutendeka omwana akulire mu ddiini. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba, ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, qu anfusakum wa ahlikum naara, mwekese abantu bammwe, mwekese emyoyo gyammwe n'abantu bammwe omuliro. Waquduha nnaasu walhijaara, enkuzaagwo be bantu n'amayinja. Si ekintu ekizibu kyotasobola kugamba nti nno ojja kigumiikiriza. Alaiha malaikatun ghiladun shidad, guliko malayika enkambwe enzibu ennyo. La ya'suna allaha ma amarahum, tezijemera katonda kyonna kyaba aziragidde. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, zikola bukozi kyaba aziragidde okukola. Naye bw'ali bazigambye nti khudhuhu fagulluhu, oyagana okusiiba mumukwate mumulijje. Thumma aljahima salluhu, mumale musuule mu muliro. Yalinga tasaala, yalinga tasiiba, yalinga takutatuukiriza mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tulina okwewala embeera eyo, ate tubeere nti nno tugyewaza abaana baffe. Kyova olaba Allah nabbi sallallahu alaihi wasallam yatulagira mbu n'esswala, n'agamba nti muru awladakum as-salata li sab'i, nti mulagira abaana bammwe kusaala nga balina emyaka 7, wadhuribuhum alaiha li 10, bwe baweza emyaka 10 mubakube bwe baate basadde. Ebyo byonna Allah subhanahu wa ta'ala ayagala kubeera nti nno atuyigiriza, tumanyiza abaana baffe okutambulira mu buufu bw'eddiini. Naye bwe kibeera nga ddala okusiiba omwana kumukosa, ate ekyo kibi, tolina kubeera nti omukkiriza okusiiba, kubanga okubeera nti no la darara wala dirar, Allah yatulagira okubeera, yatugaana okwetuusaako akabi oba okubeera nti tukatuusa ku balala. Kati bwe tugaa nti omwana omuto tutunuulira omwana, ki ekiraga nti bubonero bw'okukula obulaga nti kati omwana aba akuze, kaakati alina okutandika okukakibwa n'amateeka g'eddiini. Ku mwana omuwala buli 4, ku mwana omulenzi buli 3. Katutandikire ku bw'omwana omulenzi 3, twongereko akamu ak'omwana omuwala 3 obw'omwana omulenzi nga n'omuwala bumutwaliramu inzalul mani bihtilami aw ghayrihi. Omwana omulenzi okubeera nti avaamu amazzi agazaala, kakibe nga kizze mu ngeri ya kwerooterera oba mu ngeri yonna, ekyo kiraga nti akuze. Obujulizi Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu suratu Nur, n'agamba nti wa idha balaga al-atfalu minkum al-huluma, nti abaana bammwe ababadde abato bwe babeera nga batuuse okwerooterera, faliyasta'dhinu, olwo batandike okuyingira mu bisenge byammwe nga bamaze kubeera nti nno basaba, tebabagwira bugwizi kubanga baba bakuze, baba bategeera buli kimu. Kama sta'adhana alladhina min qablihim, babasabe okuyingira mu bisenge byammwe nga abaasooka ababa bakulembedde bwe baba bakola. Naga kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun hakim. Allah bw'ati bw'abanyonnyola amateeka ge mbeere nga mugategeera. Allah atuteekako amateeka ng'ajja kukumanya okwawaggulu ennyo kw'alina, n'atuteekako amateeka ng'ajja ku hikima, okubeera nti nno yageraageranya, yategeera buli kimu, era akozesa amagezi okulaba ki ekitugwanira okukola, ki ekitatugwanira kubeera nti nno tukola. Obujulizi obulala obulaga nti omwana akula n'okwerooterera, hadithi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba ghusulul jumu'ati wajibu ala kulli muhtalim, nti okunaaba ku lunaku lw'ejjuma kikakata ku buli muntu yenna aba yeerooteredde. Akabonero akasooka akalaga nti omwana aba akuze, nti akakasibwako okusiiba. Akabonero akokubiri nabatu sha'ri la'ana, kwe kubeera nti amera ebyoya mu bifo eby'ensonyi oba ebifo eby'ekyama. Omwana wamera ebyoya oba enviiri mu kifo ky'ekyama aba akuze. Obujulizi buli mu hadithi ya Atiya al-Quradi, atunyumiza n'agamba nti uriduna ala nabii sallallahu alaihi wasallam yawma Quraidha, twaleetebwa maaso ga Nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'ateekateeka olutalo ku lunaku lwe yali agenda okulwana n'abayudaaya ba Bani Quraidha. N'agamba nti faman kana muhtalima
au anbata anatuhu kutila waman la turika, nti omuntu yenna ono Atiya al-Quradi yali mu Bayudaaya, naye agamba bwe baabawamba mu lutalo, nabbi yagamba nti amubaleete tubakebere. Omwana yenna gwe baasanga nga yali tanneerooterera, nga tannatuuka kwerooterera obanga tannamera nviiri mu bifo by'ekyama, nga bamusonyiwa nga baga nti oyo talina mutawaana, takakibwa n'amateeka g'eddiini, muto eyalinga amaze okubeera nti amera enviiri oba n'abeera nga akkiriza nti nno yali yeerootereddeko, oyo yabonerezebwanga nattibwa kubanga lwalinga lutalo. Nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'atyo bwe yatuyigiriza. Akabonero akookusatu akalaga okukula kw'omwana kwe kuweza emyaka 15. Obujulizi buli mu hadithi ya Abdullah bin Umar radiyallahu anhu atugamba nti uridtu ala nabi sallallahu alaihi wasallama yauma Uhudi, ku lutalo lwa Uhudi nabbi bwe yali ategekejje nayagala okwetaba mu kulwana, nendeetebwa mu maaso ga nabbi sallallahu alaihi wasallama wa ana bunu 14 sana, nga nyina emyaka 14. Falam yujizni, naŋŋaana okyali mwana muto. Agamba nti mu hadithi yennyini agamba nti wa uridtu alaihi yauma al-Khandaq, ne wayitawo omwaka gumu bwe yali ategeka olutalo lwa Ghazwatul Khandaq, nenkomawo nensaba okwetaba mu lutalo wa ana bunu 15 sana, nga mpezezza emyaka 15. Fa ajazani, nanzikiriza okwetaba mu lutalo. Ibn Nafi agamba fakadimtu ala Umar bin Abdul Aziz, bwe najja eri Umar bin Abdul Aziz nga mukulembeze w'Abasiraamu ne musomera hadithi eyo, agamba nti n'akitongoza nti omwana awezezza emyaka 15 aba akuze, era n'awandiikira abakulembeze abakulu b'ebitundu n'abagamba nti man balaga 15 sana an yufridhu lahu al-ataya, batandika omuteeka ku payroll nga bamuwa omusaala buli awezezza emyaka 15. Amakulu nti aba asobola n'okubeera nti abeera ne famire. Tugambye ebintu bisatu omwana kwako ebiraga okukula kwe. Ekisooka okubeera nti nno yeerooterera, ekyokubiri ne tugamba nti okubeera nti afuna ebyoya mu bifo by'ekyama, n'ekyokusatu kwe kubeera nti nno aweza emyaka 15. Bibiri ku mulenzi yekka, naye omuwala twongerako kimu, kwe kubeera nti nno agenda mu nsonga z'ekikyala. Ebintu ebyo tebirina kwegatta, kyonna ekiba kirabise ku byonna kiba kiraga nti omwana akuze. Era omuwala bw'abeera nti nna agenze mu nsonga z'ekikyala ne wabanga alina emyaka 10 oba 12, tugamba nti nno aba akuze, tetulinda kubeera nti nno alina kuweza emyaka 15. Kakati awo ne twebuuza nti omwana omuto tugambye nti tasiiba, takakasibwako kusiiba, naye akkirizibwa okusiiba okwa sunna nga bwe tugende nti baswahaba bakubirizanga abaana baabwe ne babatendeka. Naye kati omwana asobola okubeera nti akula, afuna akabonero ako akamu ku busatu eri omulenzi oba obuna eri omuwala mu kiseera mu Ramadaani emisana. Asobola okuba nga yabadde asiibye oba nga yabadde tasiibye. Bw'abeera nga yabadde asiibye, okusiiba kwe kutuufu, era agenda mu maaso, naye akimanya nti wali nga tannalaba kabonero ako kubadde kwa kyeyagalire, naye kati okuva lwakalabye kumukakatako butereevu. Naye bw'akalaba nga yabadde tasiibye, kakati tavunaanibwa nnaku zamuyiseeko kuzisiiba kubanga yadde tannakakasibwako kusiiba, wabula atandikira awo wennyini n'asiiba ennaku ezisigaddeyo. Naye bw'abeera olw'okuba aba akuze, tubuuza tugamba abamanyi bakyawukanamu ne bagamba nti kakati amaze okukula. Abantu bonna bategeera nti akuze, olunaku olwo lwakuliddemu akkirizibwa okubeera nti nno yabadde yaliddeko, alusiibe ekiseera ekisigadde wadde tafunamu mpeera, wabula kulaga kitiibwa kyakusiiba kya mwezi gwa Ramadaani oba talusiiba. Abamanyi mu njawukana zaabwe ekigambo ekisinga okusemberera
amazima n'obujulizi nti omwana aba takakasibwako kusiiba kiseera kino kisigaddeyo kubanga okusiiba wekwatandikidde yabadde tavunaanibwa na kusiiba, wabula tosaana kulaga nnyo bantu nti tewasiibye n'oliira mu bantu. Omuteeko ogwokusatu mu Ramadani, engeri gye tutunuulira abantu mu kusiiba ye muntu omuguwa eddalu, kubanga twagambye oli akakasibwako musiraamu mukulu ate akiru alina amagezi. Kati wano netujjamu omuguwa eddalu. Omuguwa eddalu ye muntu atalina magezi, oluusi oba gajja oluusi ne gagenda, oyo naye tavunaanibwa n'amateeka ga ddiini era takakasibwako kusiiba, nga bwe twayogedde mu hadithi erimu omwana omuto nabbi gye yagamba nti kalaamu yaggyibwa ku bantu basatu tebawandiikako kibi, eyeebase paka bwazuukuka, omwana omuto paka bwakula, n'omuguwa eddalu paka ng'amagezi ge gakomyewo. Era ne bwasalawo okusiiba oba n'asiiba, okusiiba kwe tekutuuka kubanga talina nniya, talina magezi gasobola kuleeta nniya. Ate nga nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba innamal a'malu binniyaati, emirimu tugifunamu empeera okusinziira ku kunuuyirira kwaffe, wa innama likulli mri'in ma nawa, buli omu Katonda amusasula okusinziira ku ekyo kye yanuuyiridde. Naye waliwo omuntu ng'ebiseera ebimu agwa eddalu, ebiseera ebimu n'abeera nti nno aba bulungi. Omuntu oyo bw'abeera nga agwa eddalu bw'agwa eddalu mu kiseera ekyokubeera nti aleeta enniya, bw'aba nga talina ddalu mu kiseera ky'okuleeta enniya n'aleeta enniya ye bulungi, eddalu ne limusanga mu makkati awo ate ne limala ne ligenda, oyo ye okusiiba kwe kuba kutuufu. Ne bw'aba nga eddalu yaligudde kiro n'ataleeta nniya n'atuka emisana n'abeera nti adda engulu n'atereera, oyo tumugamba nti wasuze bw'oba wasuze olina eddalu ng'oli muguwa ddalu kati tosobola kubeera nti oleetera wano enniya. Naye bw'aba nga aligwa ekiseera n'ekiseera ne beera ng'awona, abanga omuntu w'ensimbu oba omuntu yenna omulwadde, oyo tugamba nti waba yasuze ng'aleese enniya okusiiba kwe kutuufu, bw'aba nga agireese misana okusiiba kwe kubeera nga tekutuuka. Kaakati tugamba nti omuguwa eddalu olunaku lw'aba agudde eddalu takakasibwako kubeera nti nno aliwa. Naye bw'abeera nti nno emisana mu Ramadani azze engulu ng'omuntu omukulu, era naye tumugamba nti okakasibwako okubeera nti nno tolya, kulaga nti torispekitinga mwezi gwa Ramadani, naye toliwa kubanga omwana omuto kubanga wabadde tovunaanibwa. Ogwe muteeko ogwokusatu mu miteeko gy'abantu mu kusiiba. Omuteeko ogwokuna mu miteeko gy'abantu ku kusiiba, tuddayo buli we tugira kitwanguyiza okuddayo ku gwasoose. Twagambye musiraamu atali musiraamu tasiiba. Tugamba nti mukulu omwana omuto takakasibwako kusiiba. Ne tugamba alina amagezi, kati tutunuulidde omuguwa eddalu takakasibwako kusiiba. Kakati twagambye nti alina addako, ne tugamba alqadiru alina obusobozi. Omuntu atalina busobozi kakati naye tumutunuulira nga naye takakasibwako kusiiba. Era gwe muteeko ogwokuna ye musajja alharimu alladhi balaga alhadhayan wa sakata tamyizuhu, ye muntu akuze emyaka bambi ne gimuzaayo ng'omwana omuto n'abeera nga takyategeera ddala ng'embeera ey'omwana omuto. Kakati oyo aba takakasibwako kusiiba. Alamulwanga ddala omwana omuto tasiiba, ate era takakasibwako kubeera nti aliisa masikiini olunaku lwaba tasiibye, kubanga abeera ddala nga omwana omuto. Ne bw'abeera nga oluusi amagezi gakomawo n'ategeerayo olunaku lulamba ng'ategeera, olunaku n'abeera nga tategeera, ennaku z'ategeera
ze zimukakatako okubeera nti asiiba zaatategeera abeera asonyiyibwa nga ddala omwana omuto. N'esswala bw'etyo temukakatako ennaku zaatategeera, emukakatako ennaku z'abeera ategeera. Omuteeko ogwokutaano ng'era tugujja wali, twagambye musiraamu ne tujjamu atali musiraamu, ne tugamba mwana muto mukulu ne tujjamu omwana omuto, ne tugamba nti ayina amagezi ne tujjamu muguwa eddalu, ne tugamba nti ayina obusobozi ne tujjawo atalina busobozi, tugambye omuzeeyi atakyayawula alinga omwana omuto. N'ekyomukaaga n'ekisembayo twagambye asalimu minal mawaane, atalina bimugaana kusiiba. Kati wano tugenda kutunuulira abalina ebibagaana okusiiba. Ng'era omuteeko ogwokutaano al ajizu anisiyami ajizan mustamirra la yurja zawaluhu, ye muntu ayina ekimugaana okusiiba naye nga kyalubeerera tekisuubirwa kuvaawo. Kalkabiri wal maridi maradan muzmina, nga omuntu omukulu mu myaka takyadda buto, sitali ng'oli atategeera wabula ye mukulu ategeera naye omubiri gwanafuwa tasobola. Kati omuntu omukulu oba omulwadde, obulwadde obutawona ng'endwadde zino embi nga kansa, Allah mutukingirize, n'abamulina abawonye, n'endwadde ezo embi ezitawona ez'olulango ddala ezo, kaakati oyo takakasibwako kusiiba kubanga ddala aba tasobola. N'ekyo ekimukakatako okubeera